Alright, gwe sebo banya batulaba ku mukutu guno. Tugenda mu kalulu 2026 enaku z'omwezi nga 15. Bannayuganda we basuubira okulonda president agenda okubafuga for the next 5 years. Era lwe basuubira on that same very day, lwe tusuubira bannayuganda okulonda ababaka oba abakiise mu parliament abagenda okuba nga bakiikirira different constituencies. Now, ebimu ku bifo bannayuganda be balindiriridde omuwanguzi waabyo gwe ssebo banya bandaba tosobola kubuusa kifo kimanyikibwa nga Nyendo Mukungwe. Kati kankyogere bwe nti ekimu ku bifo National Unity Platform byeyagala mu buli mbeera kyekifo kya Nyendo Mukungwe. Era gwe ssebo banyabo andaba ekibiina kya National Unity Platform nga kiyita mu kakiiko aka Electoral Management Committee akateekebwawo okusunsula n'okulonda oyo agenda okukwatira ekibiina bendera mu kalulu. Balonda omukulu amanyikibwa nga Sebina Javiira okusiguukula Mathias Mpuuga abadde mu kifo ekyo for close to 15 years. Now, abasinga muyinza okuba temunnafuna mukisaguulira ku musajja ono ng'ayogera oba temunnafuna mukisaguulira ku maanyi ge. Akuba enkuŋŋaana mu Nyendo rather mu Nyendo Mukungwe ekibuga Masaka ne kiyuuguuma. Kati njagala olabe Sebina Javiira owa National Unity Platform agenda okusiguukula Mathias Mpuuga mu parliament. Tukomewo. Share the video. Parliament kitegeeza nti bw'obanga oli ku mulamwa osigadde ku mulamwa osobola okukiikirira abantu bo ne bw'obanga tuwasoma amateeka. Kubanga okusoma amateeka professioni nga nange bwe nasoma accounting nga maama Namboze bwe yasoma procurement n'ebirala. Kale tusobola okukola emirimu mingi wadde nga tetuli ki. Ate mu parliament nekyemanyi wabeerayo obukiiko obukola ku byokutaputa n'okuwandiika drafting, okuwandiika ebiwandiiko byaffe etuba twagadde okuteeka mu mateeka. Baganda bange nga mmaliriza njagala kubasuubiza nti ng'ennaku z'omwezi guno 29 ngenda kubakulemberamu nga tuli ne maama meeya. Omuntu yenna aneetantala okuyimirira mu kkubo lyaffe nga tutuusa omwagala w'abangi Robert Kyagulanyi Ssentamu mu Masaka wano mu Masaka site ya Ssaabasajja, omubanda wa Ssaabasajja yanaamanya. Omuntu yenna aneetantala okuyimirira mu maaso yajja okumanya nga 29 mwena mugweeyo. Gamba maama wo, gamba mukyala wo, gamba mwami wo, gamba kojja, buli muntu yenna yasigadde waka nga 29 Masaka egenda kuyuuguuma. Njagala kubeebaza kubanga ekyo mukikiririzaawo. Ekirala nga 15 bamaze okubagamba January, omanyi waliwo yabadde atunuulira, waliwo omusajja omutunuulizi w'ensonga nti bano badde bakola ekiti bakidizayinize nga kirimu ng'ambuleera mubasire bamuzeebuza abantu nga bagenze ku ballot paper. Banaye ambuleera eyaffe yeri mu kala zaffe essatu, kale myufu, enjeru eya bbulu. Temubuzaabuzibwa mulonde ambuleera yokka, ambuleera nga yeki ne manvuuli. Mwebale nnyo bannange, njagala kubasaba naddala abavudde ku muluka gw'e Katwe nti enkya tugenda kujja mu Katwe. Maama Meeya yabagambye dda tugenda kukola nju ku nju. Tuyinza obutaddamu kubeera kulaala ng'eno, tugenda kutambula nju ku nju. Enkya tuli Katwe, tujja kubeera ne kansala wammwe. Nafunye amawulire, okiwulize bulungi kino.
nafunye amawulire nti kansala ono batandise omutiisatiisa mbu abampuuga bagamba mbu yali Lwengo mbu ye yali asonga mu bantu be bakwata kansala Igajjamu wano John kakati njagala okubategeeza tebagenda kuddamu kututiisatiisa Kaseke n'abadde aliira ku nsiko tebagenda kuddamu kututiisatiisa tetugenda kwekweka wantu wonna tugenda kusigala wano bw'oba oli musajja jangu otukwate bwetulyotekako ebisangosango mwebali nnyo mwebalire ddala njagala okutwala omukisa guno ije njagala okutwala omukisa guno okubayitira omwana waffe mama waffe mama Mawogola wandiika nti Namugga yajja wandiika nti Munnamawogola Namugga yazze ezo tezimala ate ab'emukono mwetegeke Nambooze yaddako buli wona basaaga buli wona bazanya buli wona beyegeera mugambe nti akuna kusaagira ku kibuga Masaka njagala mulwane nnyo okuba ekitiibwa kya Masaka kino ekibuga kya Ssaabasajja kino ekibuga tebakisaagirako ate ffenna Nyendo yaffe Masaka yaffe erinnya Goreti Namugga obaka palamenti omwagola kawunti nze bwe mba ntambula neeyagala kyambula lyalaba nnyo oyina ebitiibwa bijja kuba bya muwendo nga bigasaba oweereza buli alina kyolina talanta gyolina ng'ogasa ggwe kitegeeza oba tokola ki oba totuyamba wano wetuli olwaleero abaweza emyaka ne muwanika emikono